Yes, ku PROJOURN Media atemwa tubyo ebyo mukyala Juliana akanyomozi okwegana omukulu omuhozi kaine rugaba ku nsonga ezibadde ezitambula ku social media nti omwami ono yazaala omwana gwaina amanyiddwa nga taji. Ensonga zino okusigala nga zibungeeta ku social media kiddiridde ate abantu ab'enjawulo okuvaayo ne bagamba nti ekituufu kiri nti amawulire gano geetoolodde the new social media okumala emyaka bukyanga Juliana azaala ono mwana. Naye ate banauganda nga bagamba nti Juliana waba wakutereza nsonga eno ayina okuvaayo ate mwa tunatulaga taata w'omwana omutuufu. Omanyi social media batuuka ne babanga abalamuzi b'ensonga era bayinza okussa ku pressure okukakananga kye boogedde ate mwa tu okikoze. Bo ne bagamba nti okujjako nga tulaze kitaawo mwana ono omutuufu buba manyi nti muhozi ya muzaala kubanga ate na mawulire agamu gali kinge mabiga kawo galaga nti samu kutesa wano yazaala mukyala muhozi yavayoko ate nateeka embeera ku Juliana abamu bagamba nti omukulu ono ye yawa ne Juliana tiketi ya mutwala mu America asobola kubanga abeere eyo okumala akabanga nga kwegamba tali mu famire yani ya muhozi kubanga akyankalanya maka ga muhozi kotadde n'omukyala amanyiddwa nga Charlotte. Omanyi amawulire go gatambula ne woba toyagala gatambule nga oli celebrity bino oba ino bisuubira. So mu mbeera eyo bannayuganda bakyasimbidde awo amakanda bagamba nti omukyala ono celebrity aveeyo at least atulage ku kitaawo mwana ono omutuufu naffe olwo tulekeraawo kubanga tumusibako ekintu ky'okubanga ate first son yazaala muwala oba mutabani we amanyiddwa nga Taj. PROJOURN Media.